mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Siga wa Mulishid. Mbaagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera. 0 musanvu 0 mu 9 6 8 5 2. Kujjanjaba bulwadde bwa ulcers, mugejjo, pressure, sukaali, namu abaami ng'amaanyi matono, kusaidi ya mwe tujja beranga. Tubakwatirako ddala bulungi ddagala lya abo n'obabwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati Joan Agnes Kyotalimye. Yasobodde okubanga atikkibwa n'akomawo wano mu ggwanga lya Uganda. Kirungi nnyo, kirungi ddala. Omuwala ono abatamumanyi, waliwo akatambi akatambula ku social media. Mukazi wattu ng'alajana ng'agamba nti alina empapula ziyaguddeko nga ziraga nti bagenda mulongoosa. Era waneeno n'atandika okweraliikirira era n'afunamu endowooza nti bandibanga bateekateeka kumuggyamu nsigo ye. Kati mu kugenda maaso n'okubanga banoonyereza, Ambassada Abe Walusimbi, Presidential Advisor on Diaspora Affairs, muwabuzi wa mukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'abantu abali e Bulaaya wa ku kyeyo. Ono yagenda maaso n'okubanga ategeeza n'agamba nti baageze maaso n'okubanga boogerezeganya ne kampani eyamutwala kossa ne bakama abeeri, kubanga yagenda mu kampani eya Alaska International. Era ne bakimanya oba ne bakizuula nti ono yali atawanyizibwa obulwadde obwa TB. Era nga baali bagenda maaso n'okubanga bateekateeka okumuwa obujjanjabi. Ndowooza ye, mu ndowooza ye ne bye yalaba, n'afunamu okwekengera n'agamba nti bandibanga baneeno balina kye bateekateeka okuntuusaako ekikyamu. Yali yaakagenda era kati awo n'ayongerera ddala okweraliikirira. Jjukira bino ebintu abantu babava eno, ebiruubirwa bye bibeera bibiri. Abamu ng'agenze okwenogera ku nsimbi, kiregeeza nti adduse ebizibu ebiri e Uganda, agenze eri gy'asuubira nti anaafunayo akasente akanaabigonjola. Ate abandi ng'ayagala kweggyako kikwa, nga mwattu ayagala naye alinnye ku nnyonyi. Ekyo kikubibwemu sitampu nti gundi yalinnyakoko ku nnyonyi, kuba osobola osanga omuntu waneno ng'alina sente naye nga talinnyanga ku nnyonyi. Kiregeeza nti ennyonyi bye bimu ku bintu eby'ekitiibwa omuntu by'afuna mu bulamu bwe waaba tannava mu nsi. Kati ono mu kukomawo mu ggwanga erya Uganda, baakozesa ennyonyi eya Ethiopian Airlines era nga freight number eya tiketi ye yabadde ET0413. Yakomyawo olunaku lwa jjo olwokuna, zaabadde ssaawa 4 ez'okumakya. Byonna mbikugamba nkuwa details okakase nti omuwala ono yasobodde ddala okuba ng'akomawo wano mu ggwanga era waali. Taata Paul Guluma, maama Esther Meme, anti Namugwano Agnes Susan ne anko oba kojja Mubiru Moze Ntani be basobodde okuba nga bamwaniriza ng'atuuse ku kiseera ky'ennyonyi Entebbe. Era ne bamwaniriza bulungi nnyo nga basanyufu, nga naye musanyufu. Kati waneeno ayageze maaso n'okuba nga yeebaliza ddala omukulembeze, yagenda maaso n'okuba nga akola ku nsonga ze ye bw'atyo bambi bw'akyogedde. Era waneeno n'alagira ddala nti mu butuufu musanyufu okubanga azzeemu okusinkana famire ye, newankubadde nti Ambassada Abe Walusimbi yategeezezza nti ono kituufu alina okubanga alinamu obukosefukosefu mu mbeera eri ey'obulwadde obwayogerwako. Naye era bagenda kufa okulaba nga bamuwa treatment atereerere ddala bulungi, kive eri ye okwesalirawo obaddayo n'akola oba asigala waneeno n'akola ate emirimu gye emirala. Kati bo Abalaska International wano beeyongedde nnyo okwebaza omwami oyo Abe Walusimbi, nga bagamba kyakoze makula era kyakoze kyamaanyi nnyo, kubanga yakiteekamu omukono okufuba okulaba nga bano bakomawo oba ono omukyala akomawo, kubanga yakubanga mu kampani n'afuna information ate n'amala n'akommunikatinga n'abali eri e Saudi Arabia era ne basobola okubanga bakomyawo omwana. Kale kino kiraga nti gavumenti bw'eba esituse
ngeina cheyagala oba mwana kudda oba kintu kyo nacho nakolewa chikolebwa kubanga botunula waneno abana abakomezebwawo okuva mu gwanga era UAE au mchibuga Dubai banji nenga babaddengawo ngatulaba waneno Enre Mayega nga bayo na alaganti a mu butufu akasente tekali wabana bayine okwesa sudya kino na kino na kino na kino ne matundowoza wajjawo pressure okuva kuludda olwa opposition bano ne basobola okubanga ebintu bikola bukubirire era ne bafuba okulabanga buli kimu kikolebwa mangu dalera abana batandise okubanga bakomawo lwa kuba kyentegedde konti kati roughly wabulayo ennaku wakati wa bbiri n'olumu kasazi na gwayo gwe na wena muna Uganda nga walemererwa okwewaayo eri government basobola okubanga bakomyawo bwe banakwata bagenda kutwala mu komera kubanga babayo ne balangirira ne bagamba nti abanna Uganda mwenna nga okimanyi nti oli mu gwanga eryo mu bumenyi bw'amateeka mweweyo eri government bakolere ku tickets zamwe musobola okubanga mukomawo kubanga babala abantu 15 era mukomerawo era awil yoka wali abantu nga 15 ne bagamba banene tugenda kubeera nga tubasasula tickets badda kati ekono 35 tebamanyi waje bali nebo bakola deadline ne bagamba nti mbutufu bano we banabanga tebavuddeyo kujja buli anakwatibwa ajja kubeera nga atwalibwa direct amukomera kati akonjagadde kaisawo naye nga mu mbeera bwetyo Joan Agnes yasobodde okubanga akomawo mu ggwanga erya Uganda na bwekityo gavumenti tujyebaza nnyo okubanga yakomezaawo omuntu oyo naye era n'abalala we banaabangayo bambi nga beetaaga obuyambi bwammwe musitukirengamu ebintu ebimu tebeetaagisa kukolebwa mukulembeze w'eggwanga kubanga ateekawo ministries ez'enjawulo waliwo ministry ey'ekikula ky'abantu ministry ya internal affairs ministry ya kino na kino na kiri kati ezo mu butuufu singa zifaayo ne ziba nga zisobola okwandolinga zino ensonga ekintu kijja bbanga kitambulira ddala bulungi kale tukuyozaayoza kulikayo munnange bwe kiba nga ddaddala kituufu bali baagala kujjamu nsigo osimattuse naye ddala bwe kiba ddaladala nga era kituufu nti bulwadde bwe bwali bukuluma bambi tukusaba bakujjanjabe osobole okutereera obeerere ddala bulungi nnyo kale kyo kyenjagadde obategeeza nti omukyala oyo Agnes Joan sobodde okubanga akomawo mu ggwanga erya Uganda mwebale mwenna abakoze ekisoboka mu kukomawo kw'oyo omwana nze sigawamu Rashid.